Katonda alina byakola mu bulamu bwange bye sisobola ngenda okulaba nga Katonda abikola n'eŋŋamba mu butuufu neebale kutegeera Katonda ate mmusaba Mukama neyongera okumutegeera ne famire yange mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abantu bawaayo ssente ne bagenda mu bandaba ne babeera n'ebifo ne babeera n'ebintu mu miryango ne babeera n'ebintu mu luggya ng'ebyo bye basinza naye ate tebyogera era tebirina maanyi. Nabali ababigawa nabagamba Mukama anaakuyamba ojja kubeera bw'oti. Genda Mukama akuyambe ojja kufuna ky'oyagala. Omukisa n'okulowooleza mu ebyo ebitayogera naye ng'ate oli mukisa kuba bazibe oli mukisa otya. Haleluya. Mukama afaayo gye tuli. Somo lwa 3:6 tubeera n'okukkiriza mu Katonda awo wennyini. Yokaana 3:6 akkiriza omwana alina obulamu obutaggwaawo, naye atakkiriza mwana taliraba bulamu, naye obusungu bwa Katonda bubeera buye. Olina obulamu obutaggwaawo, lwaki osinza ekitoogera? Amiina. Mukama yeebazibwe nti akkiriza omwana alina obulamu obutaggwaawo, naye atakkiriza mwana taliba mulamu. Bweba sirina mwana wa Katonda siri mulamu. Gweno omwana mwali munda mugwe, omwana gwe wakkiriza ddala owulira nga mukimu akula bulungi oba alwadde kwasako oba bubiri busenyuse. Mukama yeebazibwe. Bwe bakugamba okunoonya Katonda tinze ninaalusa, mu butuufu alusa zijja kulira ddala. Amiina. Zibeerewo zikubeerewo zikunyoole, bagamba n'okutta zisobola n'okulya. Naye kkiriza Katonda nti oyo gwewakkiriza asobola. Bwe kuba kusongasonga soboka, kubanga olina omwana wa Katonda era olina obulamu, embeera ezirema okwegulumirizaako. Nze mpewo sigisobola, nga sisobola kutambula, sisobola kusaba kiro bagende. Mukama yeebazibwe. Gwe sinza embeera nazo zijja kujjagala mu maaso ge, zijja kusijjagala mu baana bo. Olwaleero olutalo tulina okwesabira ffe, tulwanira obulamu bwaffe obw'omwoyo n'obw'omubiri ate n'obw'ezzadde lyaffe ne famire zaffe. Amiina. Kuba tuli baana ba Katonda, bakkiriza erinnya lye. Kye twogera Mukama akiwulira, Mukama asaasira, kibeere bwe kiri. Mukama aba afaayo. Amiina. Teweesalira musango, beera n'obulamu obutaggwaawo. Mukama yabukuwa n'abukuwera ddala mu bujjuvu. Naga nti naye abo abatakkiriza mwana we obusungu bwa Mukama we buli. Tubisomera abantu beebwe naye naffe osangayo omuntu nga talina kukkiriza munda ye, ali mu kkanisa eno ali bweru. Akola Katonda kyagamba ate akola Sitaani kyagamba. Mukama nagamba kati nkole ki? Mukama yeebazibwe. Naye tukkirize Katonda ayinire wamu naffe, tuleme kukkiriza mbeera kutuwalula kutujja kwagala kwa Katonda. Mukama abeere wamu naffe atukole ebyekisa, twewala obusungu bwa Katonda. Mukama yeebazibwe. Nga tukola Katonda kyayagala, nga tuwulira ekigambo kye, nga tunoonya Katonda nga bwe kiba kyetaagisa mu kigambo. Tuleme kunoonya embeera ennungi mu magezi gaffe ag'obuntu oba mu magezi g'abantu bannaffe. Nze manyi nti Mukama asobola era ayinza byonna. Mukama yeebazibwe. Omusango tekugenda kukusinga era teweesalira musango. Bw'oba n'okukkiriza tewali busungu bwa Katonda mu maaso go, era bw'oba ng'oli mwana wa Katonda Mukama mweteefuteefu. Bw'ogenda gy'ali n'okusaba okusaasira mweteefuteefu okunaaza n'omusayidi mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Tuli mukisa mu linnya lya Yesu. Tuddukeko mu Lubereberye 12. Awo Mukama n'agamba Ibulaamu nti, "Vva mu nsi yannyo era awali ekika kyo n'ennyumba ya kitaawo, oyingire mu nsi gye ndikulaga. Nange ndikufuula eggwanga eddene, era nnaakuwanga omukisa, era nnaakuzanga erinnya lyo, era beeranga mukisa ggwe." Mukama yeebazibwe. Wano Mukama agamba Ibulayimu. Amiina. Nage tulina okuba nga tuwuliriza
tuwuliriza eddoboozi lya Katonda, tulina okuwulira Katonda agamba ki. Mukama asobola okusisinkana n'ayogera naawe n'ogamba oyo setaani, oyo setaani. Mukama yeebazibwe. Naye Mukama bw'abanga azze mu maaso go, bw'abanga azze gy'oli, oba ayitidde mu ssumba, oba ayitidde muweereza yenna, ng'olina ensonga ddala nga bagyogerako, tuleme okusala emisango. Amiina. Tuwulirize Mukama agamba ki. Wano Mukama agamba Ibulayimu nti va mu nsi yanyu, genda mu nsi gye ndikulaga. Mu butuufu bwe yawulira eddoboozi lya Katonda